Obutakanya wakati wa minister omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka ssentamu mayanja ne ba minister abalala mu ministry eno bweyongedde okulanda olw'enkola ye ey'emirimu egambibwa ntegoberera amateeka saako obutakolagana na banne mu ngeri ya nnaasi wa mukanga si wa mukaabukuku. Ensonda zitegeezezza nti obutakwatagana wakati wa minister ssentamu mayanja ne ba minister banne wamu n'omuwandiisi w'enkalakkalira oba omuteeseteese omukulu mu ministry eno byawalirizza minister ssentamu mayanja okudduka mu woofiisi ye mu ministry eno nga kaakano emirimu gye agikolera mu woofiisi ey'enjawulo gye yataddewo ennakasero. Ensonda era zigamba nti obutakkaanya buvudde ku ngeri minisita ono ssentamu mayanja gy'akwatamu ensonga z'ettaka n'atuuka n'okufulumya ebiragiro nga tamaze kwebuuza ku baminisita banne mu minisitule eno ng'enkola entuufu bw'eri. Ensonda zigasseeko nti obutakkaanya era bwavuddeko ne minisita mayanja obuteetaba mu nkiiko za minisitule eziberawo buli ssabbiiti kaakano amaze emyezi esatu nga teyeetaba mu nkiiko ezo kyokka nga tawa nsonga yonna emugaana. Bino ebijjidde nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka Naule Judith Nabakooba yakamala okwegaana ebbaluwa minisita ssentamu mayanja gye yawandiikira Pulezidenti Museveni ku nsonga z'ettaka ly'e Naggulu ng'agamba nti yakikola ku biragiro bya minisita Nabakooba naye ng'ate kino si kituufu. Ensonda era zigamba nti minisita ssentamu mayanja gye buvuddeko yatabukirwa baminisita banne mu minisitule y'ensonga ez'ettaka oluvannyuma lw'okuyisa ekiragiro ekiyimiriza abakozi mu yaafeesi y'ebyettaka ewakiso ku kye yagamba nti baali beenyigidde mu vulugu mu yaafeesi eno kyokka oluvannyuma ekiragiro kino kyayimirizibwa omuteeseteese omukulu wa minisitule y'ebyettaka Dokasi Okalanyi. Okusinziira ku omu ku baminisita atayagadde kumwatuukiriza mannya abanene mu minisitule y'ebyettaka beewuunyizza ate minisita ssentamu mayanja okuyisa ebiragiro bwe yabadde mu kitundu ky'e Nakaseke ebiyimiriza emirimu gy'ababbulooka b'ettaka kyokka nga kino tekiri mu buyinza bwe. Ye minisita avunaanyizibwa ku by'ettaka ku ludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era omubaka wa paalamenti owa Nakawa East Nsubuga Balimwezo agambye nti obutakkaanya wakati w'abaminisita b'ebyettaka bulaga vulugu ali mu bitongole ebikwata ku by'ettaka ebirala naddala ava ku nkolagana y'abagagga ku ttaka. Kyannaku nnyo nti minisitule yonna tekwatagana naye nga kiva ku ddiiru za ttaka. Abagagga baayingira dda ministry of lands ne bagifefetta ne batandika okukozesa offices ne batandika n'okupaganya. Tuyina eminimu egikozesebwa minister wa lands adjudo wa lands mutana Bakuba naye nga ndowooza nti abagagga bakozesa office ye nga tamanyi ebimu oba oluusi abimanyi kubanga nze ggulu namukubiddeko n'abyegaana. Naye ensonga zino zaatandika okufuluma lwe natwala ensonga mu parliament mu kakiiko aka physical infrastructure nga neekubira enduulu gye bali kale nno obutakkaanya obwo ndowooza obuvaawo waliwo mistrust era ndowooza tegenda kuma okugyako nga waliwo ekyo kikwatiddwako. Kaweefube wa Radio Kyabasa okwogerako ne minister Judith Naule Nabakooba ku butakkaanya obugambibwa nti busensedde ministry gy'akulemberanga tagali ava ku minister ssentamu mayanja agudde butaka obutamufunye. Namutikwa w'enkuba eyatandise okufuda emba akawungeezi k'olunaku olw'eggulo okutuukira ddala mu kiro ekikeesezza olwaleero mu disitulikiti ey'embaale ku kyalo Namabasa alese abantu mu maka 95 nga tebalina waakwegeka luba ennyumba zaabwe enkuba ezisudde n'abalala 3 balumiziddwa bya nsusso nga nti bulijjo kyabangi kironda munnawalubwa. Ayogerere ekitongole ekidduukirize ekya Uganda Red Cross Society Irene Nakasita agamba nti bana abasatu abalumiziddwa abaddusiddwa mu malwaliro agaliraanyeewo basobole okufuna obujjanjabi ate amasomero mu kitundu okuli Namasaba Secondary, Vine Primary ne Child Care Primary gote gasigazza bizimbe enkuba ebirese ku ttaka. Irene Nakasita agambye nti ekitongole kya gavumenti mu yaafeesi ya saba minisita wamu n'aba Uganda Red Cross basindise ebibinja okubalirira obuzito obw'ebyo ebyonooneddwa n'okusala amagezi ku ngeri y'okudduukiriramu embeera. Sub-county ye Namabasa kino nga kisangibwa mu Mbale district ye wagoyezeddwa enkuba. Abantu basatu bakoseddwa ennyumba zaabwe we zitikuseeko obusolya ebiyinja n'ebibaati ne bibagwira naye tekuli afudde batwaliddwa mu ddwaliro eriri okumpi ne bafuna obujjanjabi obusookebwako. Waliwo n'amasomero agamu agatikkuseeko obusolya okuli Namabasa SS
Pine Primary School, Child Care Primary School, na ye tusubira mwebude buna akira timu ya fenibe sobulo kola detailed assessment. Ama kank chenda mwotano gukana guge gabadega chako sedro kusinzida kwa assessment kwele dua ubukubidido. Nenga timu ya fair emergency response kweli ku ground tuja kuongeda okubanga tukola detailed assessment sobulo kumonya chichi sobulo kolewa. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo eryo bwebanga omuntu yenna asibidwe banga kyokka ne kizuulibwa oluvannyuma nti yasibibwa mu bukyamu asobola okuwawabira government naliyirirwa nga munnamateeka Moses okwalinga bwannyonnyola awabira tone general nga seeking a damages compensation ku lw'okumusiba muti mubuchamu tuine teka liyabaita Government Proceedings Act eteka mwusinzira okuwabira government nge ine mubuchamu mubienga simu ya criminal nga baino mubuchamu wabakutu sizako oba mukozi wabwe wabakutu sizako oba mwogene la ukusaba bakuli hile banga liyomaze mubusibo mubuchamu no kole mbali hila guba mtangu guangati nogena musivo kote kuna nabana mateka no wabira government okuli ile banga liyo maze mbusive obuchamu guwa mzango guwa angati kasaba kuja kugwa criminal ukoze sea empapulezo kuja nolage banga liyo maze mkumira nolagambu atoru vanyumande bako ejerezo musamu noji wabira damages okusasulia engasi ile banga liyo firidwa mbusive obuchamu. Polisi mu kibuga kya Uganda Kampala ekutta abakulembeze b'abavubuka abagambibwa nti be babadde mu byokusuula obubizzi ku Paalamenti ya Uganda nga beemulugunya ku ngeri Paalamenti gy'ekuttemu ensonga ey'okutulugunya abantu abakwatibwa ebitongole by'ebyokwerinda. Abavubuka bano nga bayita mu bisinde eby'enjawulo okuli Lubaga Social Justice Center ne Concerned Citizens Activists beewaana nti be basuula embizzi zino era nti bakyasuula n'embizzi endala singa gavumenti ya Uganda teta bantu abasibibwa olw'ebyobufuzi n'okukomya okutulugunya bannansi. Ensonda zitegeezezza nti Abibu Bwemba agambibwa okulemberamu abasuula embizzi zino akwatiddwa ab'ebyokwerinda nti nga bamuggye mu bitundu by'e Busega mu bukambwe obutayogerekeka. Amyuka yogerera polisi mu Kampala n'emirirano Luka Owesigire bwatuukiriddwa ku nsonga y'okukwatibwa kwa Abibu Bwembo agambye nti tulinda alipoota ya polisi ku nsonga eno kubanga wakyaliwo n'abalala abayiggibwa. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu nsi yonna ekya FIFA kiyimirizza Kenya ne Zimbabwe okwetaba mu nteekateeka ez'omupiira eziri ku mutendera gwa FIFA oluvannyuma lwa gavumenti mu nsi zombiriri okweyingiza mu nteekateeka ez'okuddukanya omuzannyo guno ekintu ekimenya amateeka. Presidenti wa FIFA Gianni Infantino yakakasizza okukaligibwa kw'ensi zino ebbiri mu lukiiko lwa FIFA olwatudde akawungeezi k'eggulo era n'akakasa nti ensi zino zimanyi bulungi ekiteekeddwa okukolebwa okuggyibwako envumbo eno ziddemu okuvuganya. Amateeka g'omupiira galagira bammemba ba FIFA okuddukanya omupiira nga beetengeredde era bino we bijjidde nga mu Kenya minisita w'ebyemizannyo yayimirizza ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno ne wateekawo akakiiko ak'ekiseera kagire nti nga kaddukanya omupiira olw'okubulankanya ensimbi. Mu ngeri y'emu ne mu Zimbabwe ekibiina ekiddukanya omupiira mu nsi eyo gavumenti yakiyimiriza mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Katambala owessaza Butambala mwami wa amaanyi nnyo okuviira ddala ku mirembe egy'edda nga Katambala edda yasitulanga ejjembe lya Kabaka Mbajjwe ng'ejjembe lino Mbajjwe erivunaanyizibwa ku kuwangula entalo. Katambala olw'okusitulanga ejjembe lya Kabaka erivunaanyizibwa ku ntabaalo kyava afuna erinnya erya Wakayembe nga nalyo linnya lye ettongole ng'owessaza nga litegeeza oyo asitula ejjembe lya Kabaka. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 25 omwezi ogwokubiri ogwa mukutulansanja omwaka ogw'2022. Mwelwali bweruti mu 2022 gy'emyaka ebiri egyakayita omuwagizi w'ekisinde ekya People Power Daniel Kyeyune yattibwa bwe yakubwa amasasi mu bitundu by'e Nansana nga bava mu bitundu by'ekiboga. Ekiboga munna People Power Robert Kyagulanyi ssentamu Bobi Wine n'abawagizi be baali bava kuziika munna People Power omulala Priya Rita Nabukenya yatomerwa mmotoka bo gye baalumiriza nti yali ya poliisi nti ate era mu bugenderevu newankubadde nga poliisi bino byonna yabyegaana n'ebiyita ebyakasalo.
yenansana mukuva ekiboga mukuziika Nabukenya ab'ebyokwerinda bali batangira abantu okukunganira ku Bobi Wine yali ayise ku luguudo luno nga awo kyeyunewe yakubirwa amasasi nga n'oluvannyuma akatambi ak'entiisa kafuluma nga kalaga engeri amasasi gye gaamukubwa baba pipo papa wanga balumiriza nti agamukuba ayina akakwate n'ab'ebyokwerinda. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Russia eyingidde olunaku olw'okubiri ng'ekola obulumbaganyi ku nsi eya Ukraine era agavaayo galaga nti eyongedde okuwandagaza ebikompola ne bbomu ku kibuga ekikulu Kiev nga tezze mu kukekkera nga munywi wa mindi nti mundeke sikyalimu mukka. Mu kibuga Sami amagye ga Russia galwanaganye ne bamwoyo gwa nsi aba Ukraine era okubwatuka kw'amasasi kw'amaanyi nnyo songa era amagye ga Russia galabiddwako mu bungi nga geebulunguludde ekibuga kuno topu nga mpawo amanyi kigenda kuddirira mu kibuga ekyo. Bwebitu usawo mkulembeze wa Ukraine President Volodymyr Zelensky na agenda ku TV na ategeze nsinti ekiri mu kibuga ekikulu Kiev chikuu noche nyini nga Russia esi usempisa esula bomu kubizimbe nga tesosode bilimu majene bya abantu ba bulijjo nga nebanna mawulire abamu badduse bagenze kipaze ekyomuwanisi wataba. President Zelensky agambye nti akimanyi bulungi nti Russia egenderera kumuttira mu kibuga ekyo kyokka n'alabula President Vladimir Putin nti ke kadde yerowooze akomye fujjo lyali mu kukola ku Ukraine kubanga lyakuleetera Russia okufiirwa ebintu bingi. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti abasajja n'abakazi bavuganya mu ngeri ya lyanda kulyanda mu magezi nga buli omu ku bo alineko eri amagezi lyasooloberamu ku mulala era nga si kyangu nnyo kya kusalawo omutuufu asinga obugezi ku basajja n'abakazi. Abayivu abaazanyanga gogolo mu butonga bagenze ku luzzi ne bakomawo ng'empale ziyulise okunoonyereza kwa luno bakoledde ku University of California San Diego mu America ne balondoola abantu 659 ab'emyaka egy'enjawulo. Ababangufu bakizudde nti abakazi basoloobako ku basajja mu makowe g'amagezi abiri ekisooka kwe kwefumiitiriza ku kintu n'okutaputa ky'olabye oba ky'owulidde nga n'ekkowe ery'okubiri g'emagezi ageekuusa ku busaasizi ekisa wamu n'okulumirirwa. Abadde mu mitambo gy'okunoonyereza kuno omugezi Professor Dilip Jesti agambye nti babasajja basoloobako ku bakazi mu kkowe ery'amagezi ery'okutegeera ekintu ssaako kkowe ery'amagezi ery'okufuga enneewulira okusinziira ku kibaddewo emotions. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.